Amanya gange Talemwa Brian. Essebo. Kakati mukulu Talemwa tutuuse wano twagala kutubuulira gwe biki bye wayiga era by'okolera wano. Ize entunga ngoye specializing mu ngoye z'abakyala buli kikwatagana n'okwambala kw'abakyala naddala engoye ez'emikolo kati wear zawe nyingiramu ebyo binakubukamu. Essebo. Omuntu oyinza okumwawulirawo engoye z'omukolo mu kwanjula ku mbaga kubatiza baana di mikolo kikaaki. Kakati emikolo okusinga tukola ku mikolo nga mbaga tukola okuviira ddala ku wedding gown ekyo kiteeteeyi kye bagatiramu abagole ekyo kino kye basamba kye bagala kisamba gawuni nyini ya white kitukolera ddala changing dress gye bakyusizaamu nga nzitungira ddala n'emikono gyange then n'ez'aba maids abawerekera nazo nzitungira ddala then n'emikolo emirala kwanjula ebya gomesi ebyo nabyo tubikola byonna tubikola buli kikwatagana n'okwambala kw'abakyala nga pati mikolo awo tuyamusemu. Naye nze ndabye wano esaabagole nga ndaba ng'ezivebweru ze ndabye erudda wano zimutimbye mwe muzikola nazo. Kyewuunyisa nnyo abantu abangi abaziraba naye era abasinga basooka kundaba nga nkola ne bakkiriza naye ng'ebuli kyolaba wano mukama wange kiyitako engalo zange kikolebwa mikono gyange ekituuka awo kirina okubeera ku display. Kyewuunyisa nnyo era abatono abasobola abakikkiriza okujjako ng'oli amaze kundaba nga nkola naye nga nze abikolera ddala wenasebo. Kakati era nange nkyawakana manyi nti n'abatulaba era abatuuliriza abatulaba essaawa eno bawakana ate nga puroguramu eno yiga okukola bandyagadde okuyiga obikola otya kiki kyoyinza okututungirayo kati essaawa eno ekyamangu ekiyinza okuggwa omuntu kwayinza okukakaza nti gwobikola. Nsobola okukolerayo changing dress ey'abagole nsobola ogitunga emirundi egisinga engoye ezo bazidescribing oba baliwo erinnya okusinziira ku features zerulina. Kakati tugenda kukola a long fitting panel dress nga changing ya mugole gyakyusizaamu ng'avudde ku kyaki changing dress gye tugenda okukola. Tandikirawo kakati essaawa eno omuntu anaatunga olugoye olwotugambye atandikira ku ki? Kakati omuntu oyo emirundi egisinga olina okusooka okufuna inspiration ya fashion ekinyizi kitandikiraawo tutandikiraawo wennyini kasitoma ayagala ki nti abadde alina kyayagala naye okusinziira ku bukugu bwange ne ku kyendaba ne ku bwafaanana ku buwanvu ne kkala ye tekijja munyumira nga muwa ku magezi mugana naye twandikoze kino awo ne tusharinga navudde eri waffe nina kyenjagala gwe ng'onkyusiza wano kisinziira munnaayi oli alina obukugu omusawo ayinza okuga nti okusinziira ku lwadde bwona empeke tezijja kukolako ejja kwetaaga mpiso kati alina okuwuliriza omusawo kubanga asisingira nti aba akuwa kikyamu aba akuwa kituufu. Kati wetutegeeragana awo nenkulaga netukkiriziganya ku kintu kimu nti tukole kino nenkupima nenkulaga ku materials kubanga nazo tuba nazo zigenda okukoleramu then nenkuwa obudde nti mubudde ojja kudda olugwero luwedde lwambale kutwalaga ekibasa. Kati ekiddako awo omuli mukasitoma mumaze okukwatana kiki ekiddako? Kati ekiddako awo bwe bamaze okumupima mmuwa budde nti kakati okusinza ku mirimu gye nninawo olugero luno owandirufunye mu weeks 2 nti nyingi nnyo kale katukole ennaku 10 bwekito ne tukkiriziganya nentunga olugoye lwe then mukudda asooka asobola okugenda n'enamba yange namukudda nadda n'afiitingamu mu lugoye lwe nga tetunnatuuka mu kudda nakufiitingamu. Nalabye wano ng'otandika wasoose n'obeera ng'owandiika mu kitabu ng'owandiika olwoba owandiika ki? Kakati ebyo biba bipimo ebya kasitoma byengenda okukolerako abadde mpandiika benabadde nti ndi mu kusengeka mu bipimo. Kubanza ekyantabudde nina badizayina balabe nali ndabyeko naye nga ndaba bakwata peeni ne basooka ne bakuba sikeeki ey'olugoye lubagenda naye gwe olumaze okuwandiika oguzeeko ze mukukomola. Kati kikibayita obufubuse nti nze ku nkole yange seetaaga kukozesa draft seetaaga kukola skeeki nti nze ku bwongo ne creativity gye nnina ndeetera ddala ekintu nga bwe twakyogedde nkolera ku materiyo yennyini seetaaga kusooka ate kusala ku kipapula ate ntwesinge ku kipapula kakati yenjawulo
gyenjagala okulaga mukama wange gyennina kubalala. Materiyo zino muzijjawa? Materiyo ezo bazitunda muno mweziri kati wano ku Luwumu mu Kiyimba wali eziriyo, naye ate waliwo wootuuka nga ezimu ku ze weetaaga tojja kuzifuna. Nga tojja kuzifuna around here kati kwetaagisa kuteekamu ssebo ne kaviza otambuleko ogende ofune ku materiyo kubanga waliwo atabeerawo. So kintu kisiramu ddala amaanyi tutambula nako tuleeta tulabe nga kasitoma waffe afuna ekisinga okuba ekirungi. Kakati oyongereyo mu maaso mukukomola awo? Kakati tukomodde, kakati awo mukomola. Amala okukomola mubamu n'okugolola mu prosesi oyo twetaaga omuliro asi tugikozesa then bwe tumala awo tutunga olugero lwa kasitoma. Batannaba kutuuka mu kutunga eno matiriyo etangaala eriko amayinja ndabye ate ogibembekako ng'omaze kukomola. Lwaki togira lumu n'opima nga naye ogitaddeko n'okomola lumu okusinga okwetawaanya ate n'osooka okukomola bino ate n'oleeta matiriyo n'obikkako? Lwaki byonna tobigira mulundi? Akatimba ako sente zaako era kyekimu ku bintu byetusinga okwegendereza nga tukomola. Tulina kumala gakukomola kubanga oyinza osaanyita yako emu eri mu sente nnyingi nga woonookola ensobi tojja kuba na mukisa kuddayo gitereeza. Kakati eno gye nasoose okusalayo ne wobaako okoze ensobi kiba kyangu okudda emabega okutereeza kyokoze, naye akatimba ako nsooka kusala eno eri plain yadi nsooka okukozesa then gyentwesinga kuli kintu nekivayo nga kyamulembe. So sobola kutandikirako eri ensobi tezika mabega, naye wano bbeeyi eno matiriyo osobola okuddayo n'okola ki n'okulaga endala. Nze ndowedde amanyi tuno olugoye lwosoose okukomola lweba ebbeeyi wamuligala katimba obikkako bubisi. Kano akaliko amayinja kano akayakaya kano si ssente era kekafula olugoye olw'ebbeeyi. Genda mu maaso. Kakati awo olumala nga ntuuzaako nsooka kusala eri plain nga bwenkulaze, then akatimba kano ne kajjamu, then bwe kajjamu nina okukwasa akatimba ku matiri eri plain kubanga akatimba ko olwedde kaba tosobola katunga kukka. Kakati eno matiri eri wansi eno yekafuula akali strong ekimala kubanga osobola okukatungamu olugoye. Kakati maze okukomola then waliwo kye bayita nkise mu kutunga kwonna ne mu kugolola, then waliwo kye bayita okuteeka olugoye ku bipimo. Jjukira wano mu kutunga obwedde otunga prince kati waliwo wentukanga nina okuluteeka ku sayizi entuufu kye bayita okufitinga olugoye oluteeka ku sayizi nendukwatamu ng'era ntunula mu kitabo buli ebipimo bye wasoose okulaba nendukwatamu negamba mabeere gadde genkana bwe gati nenteekako olukoba nempima mu lubuto lwadde lwenkana bwe luti akabina kadde kenkana bwe luti nenduteekera ddala mu byalo ebituufu. Kati oddamu era n'oddamu n'oluyisaamu wuzi ng'ovudde ku zino ze wasoose olyoka oluteeka ku bipimo ebituufu? Nziramu kubanga mu kutunga ekyemmaaso n'emabega nga biri byawufu olugoye lwawulira mu sayidi muno. Kaakati neŋŋenda mu maaso kati ekugambye okuteeka olugoye ku fitingi nenkwata ekyemabega n'ekyemmaaso then nenkwata mu sayidi ne sayidi naye nga nkozesa olukoba nenduteeka ku sayizi ku bipimo okuva waggulu paka wansi nga bw'oteekako olukoba kyenapimye kasitoma kyennyini kyembeera njagala era emirundi egisinga agenda okujja bwe luba terumutuuse luba lubulamu katono nnyo. Ako tetugenda nga tukwatamu fayino tudde bazze okutwala olugoye nga naye atudde waalize tugenda nga tukwatamu then natwala olugoye lwomawanga. Owagambye nti oli kafulu tokuba na skeeki tokola naki, dizayini zino z'okozesa ozijjawa zizo za mu mutwe oba olina azikubira? Dizayini ezo kiri mu ngeri bbiri, nzifuna mu sources nga bbiri oba ssatu. Kati tetufuna inspiration okuva ku bintu eby'enjawulo. Mba n'ekintu kyange mu mutwe kasitoma olusajja n'ekikye ate nsobola okugenda ku Google kakati mutimbagano weguli buli kimu kibeerako. Google onyinza okulabako ekintu nenkyegombako kya waggulu kyokka oba mikono gyokka neŋŋamba yadde ono yakolako ati naye nze nja kiteekako ekyanga ate kyandisinga ekitya okunyuma. Nyinza okubeera mu takisi endaba omukyala ayambadde olugoye ne lunyumira neŋŋamba naye kale eno mwe baalutungamu
nze bwe nkola mu kingi nja kunyuma nnyo nenzijako n'emikono gimu kakati bwe tutyo emirimu egibeesinga ku buyiiya bwe gituli bitambula nti tufuna ideas tetuli limited nti tujja wano wokka agamba ffe tuba tuli mu kkubo tulowooza birala ate nga golowooza ku ffe nze ndi mu batulira ndi mu beego abatulaba era abatuwuliriza ebigambo by'omukulu byatusomesezza mu kutunga engoye naddala ezo ez'abagole mu biwulidde naye katuwummulemu ate tukomewo ayongere otutukuulira mbakulisizaayo ennyo mu kuwummulako ate mmwe abakatwegattako mbagamba nti muli mu pulogulaamu yigokola yigokola bw'oba ogitunuulira tonyumirwa bunyumirwa naye ate obaako kyoyiga era ebiseera ebimu kugamba nti funayo ekkalaamu n'olupapula obeere ng'oliko by'owandiika bwe twawummulidde nga yabadde atunnyonnyola omukulu ono nti dizayini z'akozesa azijjawa era wenjagala ne kaakati tusimbulire essebo kati dizayini nga bwe nakugambye tuzisa mu sooses ez'enjawulo kati waliwo ne soosi ginadde z'Uganda ekitabo kino kiraba kijjudde fashion ezisoba ne mu bibiri zijjudde zonna ziri mu kakati ekitabo nga kino kituyambako kasitoma ajja nalabaamu nekintu ayinza obutakyagala nga bwe kiri naye nagamba tumudifayingemu tekiriko siriiti nsaagala kulaga muleki wange omulanaagala tekiriiko kinteeko ebibuluzaawo wano njagala siriiti nga tukikola nga tumusatisfyinga nga bwayagala ngaavaawo nga musanyufu engoye tuzituuma amannya nga tuziwa amannya okusinziira ku bintu ebyenjawulo olugoye tusobola okutuuma erinnya okusinziira ku kwe lugenda okukozesebwa tusobola okutuwa erinnya kati nga kugamba nti waliwo ngaekitebo kye bayinza okuyita dinner dress kakati kyenyingiza era eyo gituuma erinnya nti ekozesebwa omugole gyatuusizaamu ng'avudde muggawo kakati ate osobola n'okujja mu kitabo wano ate nze bwe mbanga embaga yakabbwa anakyenyingiddesi yange oba tuyita ku patawala oba ku dina sijambala ebijja esinga olugoye bwe lutyo engeri gye walukozesanga lwa mugole obanga ataddewo embeera nti ku mukolo gw'omuntu omulala naawe obanga afuuse omugole kakati kibaako engeri ekitalabika bulungi oluusi eri ayinza munayinza n'okugamba nti wabadde n'ekigendererwa ekibi okumulyako sho ate olunaku lulwe kati emirundi egisinga olugoye olukoze nga kyenyidresi kiba kizibu okukola abalala okujjako lwozze n'olumbisa n'ogamba njagala olugoye nga nja tukozesanga okugenda ku mikolo olwosobola okukozesa ku mikolo gyo nga bwoyagadde kakati wali ombuzizaako bakasitoma tubafuna ebika by'engoye bino byonadde njagala kumpeeyo nga 2-3 waliwo olugoye lwe bayita olwa off shoulder trending ennaku zino yeriko yes off shoulder lujja ne luba nga terumalayo wano waggulu wabula emikono giyita wano bibegabega wano wansi w'ebibegabega off shoulder yeriko nsobola okuwaayo ekika ekirala waliwo gye tuyinza okuyita pano dress oba mermaid kati dress eyo ebeera okukwata okuva waggulu then wetuuka wano nga mavivi then neekuta egye bayita mermaid yabituta mermaid dress ebisibye bino ebinankana ebyekyennyanja mukazi era ndowooza okugituma erinnya eyo okwo kwe kyava okugituma mermaid olw'enkula yaayo okuva waggulu wetambula paka wansi sikiinaako obukakafu naye kiteeka okuba kwe kyava egiyita mermaid dress kakati olwawo njagalodde ku kyabakasitoma bakasitoma obafuna otya bategeera batya nti gwokola ebintu ebirungi ebintu ebisinga nga bwenkugambye ekintu ekirungi kyetunda kyokka nti kasitoma gwokoledde obulungi asobola okukuleetera abalala abasukka bataano emirundi egisinga abalala tulina disipule ffe tetuli bangu tetuli bazibu bakulaba tuli ku kkubo kumpi kwennyini oli abajja n'alengera ebintu byaffe najja then ne mu ngeri eyo endala gye nkugambye nti omulala kuyunga ku mulala kati ng'omukyala waliwo omukyala gwenkoze olugoye wano asanze endukola n'alwegomba n'alutwala naye okusinziira ku yasoose okunnyonnyola yadayagala kintu kirala naye ate naye nekimuwunyisa nti afunye kyennyini kyeyabadde olwaffe lwobadde otugereza ate ye lwagenze nabadde nza okulaga n'abalabi ba BBS ate lwayagadde
ndowooza nkoze bubi nnyo kubanga obwedda ndowooza nti wabona olumala nakoga nti male gagenda nazo esebwa ye ate lwayagadde kwegamba emirimu gyaffe tuyo tugikola esebwa kakati bwetubanga tuvudde erudda awo njagala kumanya engeri gyonyonyeramu ebintu bino labika nti obitegeera wabiyigira wa era omaze ebbanga kinga okukola genda mukaaga nga nkola omulimu guno era experience gyenina gyenkozesa okunyonyola ebintu bino kakati nayiga mu ngeri ez'enjawulo naye okusinga nayiga ku bantu obadde okimanyi ye wandikitegedde otya mami wange akola omulimu gwakolera ddala era ye okusinga yeyanjigiriza then netambulako neŋendako ebweru biga ebintu bino neneyongera just nagenda kwongera kufuna ku mpapula just n'okwongera okukakasa kyenkola naye nga okusinga nayigira ku mukadde wange kubanga naye bino mulimu ebiri kukola mulimu gwammwe wayonka muyonke naye ngaokusooka wali osomye biki oba gwe wagenda mu nasale mugatera we nakomerawo nsotta kyalaani kyamaani kakati okusooka nasooka nali nsomye naye era saagenda walanyo kubanga ebintu okusoma nali kugamba sijja kulima nali sikwagala nnyo era nze nakoma mu senior 6 naye ngaekyo nkyogera okuzaamu omuntu ayinza okuba nti alowooza nti ye okubanga teyasoma ajja kuba feeri yamunsi kubanga nze mulimu mufunyeemu nnyo kati mami wange mukadde wange oyo yanjagalizanga omulimu guno naye ngaera nagwo sigwagala bulungi era nagujjamu oluvannyuma netandika okwagala nenkola nanjigiriza then bwe natandika okufunamu nezimbye then awo neŋŋamba guno gusobola okubeera ddala omulimu naye nga saasoma nyo nakoma mu senior 6 saagenda wala nenyingira ne branch nga nenyingira mu bino nasooka pinkapa naye oluvannyuma nenikono era mbiyagaliddemu otugambye nabyo tewabyagala era kyosomeza oga nti balikuwakakasi ate notugamba nti bimazeemu emyaka 5 kiki ennyo ekibikuleetedde okubyekuumiramu emyaka 5 era osobodde etya okubyekuumiramu nga togudde oba nga topaaluuse nti ekibinkumiddemu bwe nti nabifunamu ekyenjawulo kyenali sisuubira kubanga ebintu gyakisinga gino emirimu nga gino kati nga kyalaani kibikati kyalaani mulimu gw'abakazi kitegeera era ne munno newomunyumiza namugamba nti nze nasazeewo okutunga kyalaani ayinza okwewunya gayiga omuvubuka kusalawo otya okugenda mu kintu bwekiti naye nange ye mentality gyenagulinako nti gulina kuba gwa bakazi naye bwe nalabako ku basajja abagukola nendabako ku bagufunyeemu awo bwe naguyingirira nengwagala era sikola nnyo emirundi egisinga nkola ekintu nga nkikola mu kwagala nti njiyo ekintu nekiteekawo nekyewuunyisa abantu naye nga sikola nnyo nga nti ntunuulidde ssente nti nja kiseera nnyo enkifunemu nkikola nnyo nga njagala kinyumire then kinyumire nagenda okukigula kino kyange era nze nkirowoozezza wa kyekyamazima omuliku gwa kutungira abakyala nnyo baddaabiriza bagenyo bafaako n'omukwatako wano n'okola otya embeera eyo kyekutwaliriza ng'omulenzi omutono omuntu omanyi kyayagala kiba kizibu simanyi kyenjagala era kasima afuna okukolako naafuna ekyo kyeyagidde kubanga bw'otandika okulowooza ekyo oba okugendera mu kkowa ebyo emirimu ate gyandifa era gifiira ddala otandika ate okukolagana mu ne kasitoma embeera efaanana bwetyo omuntu amanyi kyayagala tabeera tulina kugamba talina kutwalibwa mangu bintu birala bwebityo essebo watugambye wano nti nate ezimu mulinya ne kunyonyi ne musinona tekuba kwemenya lwaki loleetera ddala bimaze kutungibwa eri n'otunda okusinga okujja wano okudda ku kyalaani okusotta si kwemenya n'akamu olw'ensonga makiyeewo ogireeta kiba kizibu nga ogenze n'ogyereetera kiba kizibu okugisanga awantu awala kati mu ngeri ng'eyo kirina uniqueness gye kireeta ku mulimu gw'ogenda okukola nga guwedde nti oli ajja kujja wano ewuwa olugoye ng'amazima talina walala wajja ddujje era yenjawulo gye nakugambeko gye tulina kubalala nti ngenda nengikozesa nga yange nti nyinza n'okutuuka eri mukyalina ne mugamba nze nsanze wano ekyo nenkolera kino nti era amu ebimuli bwe biti kakati kasitoma wange yeyo priority gyajja okufuna nti
kijja kumubeera kizibu okusanga ekintu kye nga bakikoze abalala ya kakati tekuba kumala bugamba afuna ekikye nga kikye nga kirina yekka. Kyewooze ki kyoyinza okuwa abantu abali eyo naddala nga bwewagambye nti ali ayinza okwenyooma naga asisomye bulungi nze nakoma ate nga waliwo n'omulala asomye naye nga byeyasoma binoonyezaamu omulimu gulize kirowoozo ki kyolawa? Ekirowoozo kye nandiwadde omuntu ng'oyo okusookera ddala butanyooma mirimu kubanga bwe nakugambyeko omulimu guno ze nasooka kugunyooma n'ekiti ekyalaani ekya bulijjo naye kati amazima wendi kati newentuuse nkifunyemu bingi ate omuntu oyo era amagezi amagemuwa gutagwamu maanyi sigala ng'okola kyokola waliwo afuna ssente naye ng'atunda by'olina emirundi 5 kusinga by'otunda kakati enkunaku ebuuza lwaki tukola bye bimu naye yansinze nnyingiza wafunyeemu ki ate kusoomozebwa ki osanzeemu? Kusookera ddala muguno omuntu ofunyeemu emikwano kubanga kintu kikongolamu munkonekitinze ku bantu ab'enjawulo be nali sisuubira. Nina abayimbi baselebutizi bentungira besijja kugamba nga mikwano gyabwe lina namba zaabwe kwogera kati emikwano kibadde kikulu nnyo gyendi enyungi ku bantu ab'enjawulo. Omulimu guno gunyambye okubeera nga nina taito nina nange bwekiteba mu society nti nina omulimu bampita brand designers ekyo kyokka oli ayinza okitwalanga ekitabo naye ekinkolera amakulu mangi okubeera nti mpitibwa design. Abagala okujja okuyiga n'okujja okugulako ebibyo obalagire bakutuukako batya? Asobola okusinkana street eno bagiyita Loom Street, ekizimbe bakiyita Eagle Plaza, ekizimbe kipya naye abantu abasinga amatulu gaabwe bamanyira Vema. So omuntu ayinza okugula Eagle Plaza n'emugula eriraanya Vema eri ku Loom Street, tiri ku dduuka namba F33 awo tusangibwa atuusaawo wansi naye takulaba akukubira atya ku ssimu. Sobola nobawa ku namba zange nine namba yange ya Airtel eri 0702 25 41 46 0702 nanti oyizo ga 02 oli nalowooza 00 0702 25 41 46 oba osobola okunkubirako emukyeni eri 0784 587 943 abantuseeko. Tweyanziza nnyo tweyanzeeke bannange, manyi nti bingi byembadde mukyayagala okuyiga naye ng'obudde bwo tebulinaffe, n'olwekyo olwaliro mukkirize tukome wano. Amannya Mukasa Kafeero omwanjuzi, so nga ate munnange omuteesi ng'ate yali ku ludda olwa kamera, oyo no ye Alex Bosingo okukutuusaako byonna nga bwe mubirabye. N'olwekyo mu budde buno tukugamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.